Endobeso. Ku 96.3 Beat Fama. Ekintobuli ky'omuziki. Endobeso. Kitabuli ky'omuziki ekisinga ku Beat Fama. Katugendeko mu ndobeso yaffe ey'olunaku olwaleero tulabe munnaffe ono agamba. Alo, alo. Sebo. Alo, sebo. Kiki nze mukunja oli okola kinga olinga dduka? Sebo ndi ku kkubo, ndi mu kuvuga, ndi mu kuvuga mukama wange, ndi mu kuboda, ndi ku boda ku kkubo. Anti sooka opaakinge ombuulire. Kansooke nnyimirire mpaakinge twogere. Paakinga, paakinga, paakinga. Paakinge. Mukama wange mpakinze. Aha, waŋŋambye nkukubireko tuli mu ndobeso yanguwako bakasitoma tebakuleka. Munnange. Ninamu obuzibu Mr. Mukunya, mbadde njagala onnyambe munnaayo onzuulire ekituufu nina ekintu kye njagala okumanya. Kyendi mu kutyamuuko kuba nze ndi wa booda. Naye nina wange buli ssaawa abeera ku ssimu, waliwo atera nnyo okubeera ku ssimu, ayogera ddiiru, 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 ddiiru. Ekintu ekyo kinnumya omutwe. Simanyi ddiiru ki, oba ayagala kuntunda waka wange, buli ssaawa abeera ku ddiiru, ddiiru. Ate ddiiru erabika ya ssente nnyingi. Wangi? Ddiiru erabika ya ssente nnyingi gy'agoba eyo, gy'agamba buli ssaawa ddiiru, ddiiru. Kaakati aba ayogera n'ani mukazi we oyo? Alina omusajja gw'ayogera naye ennamba eyo gye nnakuweereza, alabika kuba yateekako joofu. Joofu? Oba jofule naye nga yateekako joofu. Mbadde njagala kunzuulira ekituufu mmanye. Bannange. Oyi ssebo? Onaayogerako naye? Saagala kwogerako naye, nze njagala mmanye bumanya ntegeere kiki kye nzizaako. Eno ennamba gye wampeereza y'ani? Wangi? Wangi ssebo? Eno ennamba ate eno gye wampeereza y'ani? Ennamba eyo ya mukyala wange. Ne ddiiru ze bagoba ezo njagala ngimanye ddiiru ki eyo buli ssaawa ddiiru ddiiru. Kale, beerako ku ssimu tovaako. Kale ssebo, kwendi. Sooka oviire ekkubo. Alo? Nze Jofu. Lwaki ompisa bubi bw'otyo? Wangi? Lwaki ompisa bubi? Ate nkuyisa bubi ntya? Nze nneewuunya oba olina mutima munda obirigwa. Olina omutima? Omutima? Nti olina omutima oba olina kitima? Nina omutima. Amanyi olina omutima olina kitima. Kati ate nkuyisa bubi ntya? Anti naawe essimu oba omuli gwa kkumi nga togikwata. Kati ngikutte nnyabo. Singa oyogera nga mbega, oli kiriya? Ndi muki? Nti nga oyogera weesengera, oli kiriya? Nze sirina buzibu. Naye lwaki wagaana okukula musajja ggwe? Naako naye ggwe bannange oba oli musajja ggwe zuukukako nga weebase nnyo. Genda okole emirimu gyo naawe. Nkole emirimu ki? Kati Mpe. Ngikuwe? Ni Aido. Mpe. Mirimu nga ki? Ogimanyi gye ntegeera ennyo. Ngimanyi? Ogimanyi egyo gye ntegeera ennyo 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 gye nasomerera egyo. Egya ki? Egya masaagi. Masaagi? Sigirina. Sirina ebintu bya masaagi. Naawe mpa ku mirimu, kale mpa emirimu nga ngisasula ate. Mpa emirimu gya massage nga ate nze ngisasula. Omanyi nti onyononera airtime wange. Nina kuteeka mu ccupa. Ate onteeka mu ccupa nga nkoze eki? Oba nkuteeka mu ya chips oba ya soda, era ojja mu eriwa ya soda ya bbiya. Nakulumya omutwe, nakulumya omutwe. Ompisa muyembe. Nja kwengera. Bannange. Nze omanyi. Nja kwengera ssebo. Nze ndi musajja mufumbo nno. Kabulangane naawe obufumbo. Kati ate bahaji boogere. Anti ndi mufumbo, saagala bakazi. Ogenda abasajja banno. Eh? Oyagala abasajja banno. Ogenda n'ongamba Wabula kankubire maama Fiina. Omugambe ki? Mugamba omusajja omuntu mu ccupa. Sizza okunsumbua. Nkusumbuwa? Ngenda kukuteeka mu ccupa. Eh. Mu butuufu ontegeera kuba tontegeera. N'okussa mu ccupa onnoonye. Nkunoonye? Onnoonye nga ne buli w'ontuuka tondabako. Kati obedda by'oŋŋamba ebyo? Oyo mwana mumbejja. Ate mumbejja atya? Bad Black yagamba ati nti ye mumbejja awembejja basajja. Nze puliddemu nga ng'omumbejja. Omumbedda. Naawe. Si omumbejja oli ow'omusaayi naye omumbejja ow'ebikola. Amwepikira kamugaye musiko si muyembe. Aye agambye mwe ojja kusanga bagubojjogodde. Omukyala mumuwulidde, endobeso omugiwulidde. Ye agambye alina emirimu gy'omu mutwe gy'amanyi. Nti era bwe muba mugimuwadde, buli kimu kijja kutereera. Massage. Kulemeta mukyala Shafika ekirabye Matimu Santos kendi kwa London Saloon mu Kirumba Masaka. Musirikiriremu awo seconds bbiri zokka zimala just to fear woman kututya abakazi. Abasisimuka mwe balituweereza naye akakazi nga kasimba obunnya obukalinga obuti bw'ekibiriiti kamalaaya kennyini nnyini. Ye lwaki tekeewummuza? Era omusajja kyemugamba noonyaako awalala naye oyo omukazi tolinako mukazi wabula olina malaaya kuba mbu n'emirimu gye yasomerera gy'egyo. Munnange mumbeeda. Yabeeyiwa mu kimbo wentinda bo. Esebo. Naye bannaye kasita omukulu yawuliriddeko. Naye kasita yabiwuliddeko. Okay. Abasimusimu bali kutuweereza naye bannange abakazi ebintu byakwetega bannange. Ntumiddeko mama wange omukyala Nabunje Christina ekirimbo kyotera n'omwami wange mwami Lutaya Vincent mwebale tuweereza. Nze mami Martin Ebuddulaye bannange. Awo mutuuse abakyala. Bamikwano mwebale tuweereza ono kale emisanvu naye bannange. Kasita omusajja ategedde Jeff yemunaamuna mukyala we oye bagenda namuteeka mu ccupa. Kaakati awo yesiba ebbiri alwane nga bukyali tebannateeka musajja mu ccupa. Ono kale emisanvu naye bannange abakyala. Mwami we bagenda omuteeka mu ccupa ng'owulira. Oginoonya n'ogyasa buli eri mu nnyumba. Anti ali agitaamutaddemu yabamanyi weeri. Daniel Mike Kasangati. Akati nze kye ŋŋamba omwami oyo. Ekikazi akigobedda yafuna kimalaaya. Abasisimusi mwasuze mutya abalungi? Nze kanfaananye nga mina nga nsizidde mu kitimba ebutambula. Abakazi kati tebatudde bannange. Omukazi omuwulidde kwepicha kwokka gwe mulimu. Kasita mwami waategedde bannakitima ne batambulidde besogi baweerezaako. Nze kanfaananye. Yeetaaga n'agwa ku mudinka aba taliddayo. N'agwa ku mudinka ng'engeri gyeyepikamu alabika tatya biduduma. Agwa ku mudinka muddamu omuwulira nga agamba mujje munnambule bampe ekitanda.